Nga 6 omwezi guno, gavumenti we yatongoza enteekateeka y'okuteeka number plate za digito ku mmotoka zonna empya ez'obwannannyini eziyingira eggwanga. Ensalo y'Amalaba ne Mutukula ze zasibwako ebifo we bateerako number plate zino ku mmotoka, nga waliwo n'ebibanda bya mmotoka ebiwera 9 omwasibwa ebifo bino. Kyategeerekese nti okutandika n'omwezi ogujja, abantu abalina mmotoka eziriko number plate enkadde nabo bajja kuba basobola okuteekamu okusaba okufuna number plate za digito. Kubanga tufunye bangi abasaba digital number plate, kati tutaddewo window bano abavuddeyo voluntarily nti nze njagala nzigyeko enamba enkadde nteekeko digital number plate. Okutandika n'omwezi ogujja ogwokubiri wakati omwo tugenda bakkiriza. Wabula waaliwo okutya nti gavumenti yali eyolekedde okufiirwa obulindo bw'ensimbi nga za bipapula by'engassi ebitanasasulwa ku number plate enkadde eza mmotoka ezize zimenya amateeka g'enguudo. Kati okusinziira ku minisita omubeezi ow'ebyentambula Fred Byamukama, bannannyini mmotoka ezirina ebipapula tebalina kweyibaala. Gavumenti egenda kufiirwa nsimbi. Akwakuliza akasooka ke tugenda okuteekawo nga tetunnakuwa digital number plate eno, genda osasule amabanja go. Kati bano tetujja kukkiriza muleete old number plate zammwe n'amabanja ge muyinamu aga express penalty ticket. Ono annyonnyodde lwaki bakifudde kyassalira omuntu yenna okusooka okusasula ebipapula ebiri ku mmotoka ye nga tannaba kufuna nnamba ya digito. Kubanga awo ekizibu kijja kuba kizibu okukulondoola, kubanga sisitimu gye tulina mu Uganda, aba traffic akopa ku namba gy'olina ku mmotoka n'agifiidinga mu kooma n'emulaga nti olina ebbanja. Naye kati namba oba ogiggyewo okulonda kijja kuba kizibu. Awo tetujja bawa digital number plate bw'oba ng'olina ebbanja oba penalty yonna okuva eri ku Uganda Police kwaga amateeka g'otaatuukiriza obulungi. Naye abatalina express penalty ticket abo tugenda bakkiriza. Mu alipoota gye yafulumya ku mwaka gw'ebyensimbi 2022/2023, Ssaababalirizi wa gavumenti yalaga nti ebipapula ebiri mu 52,827 byali tebisasulwanga era nga byali bibalirirwamu ensimbi eziri eyo mu buwumbi 100. Ate mu mwaka gwe twakubye amabega, ebipapula ebyakuba poliisi byali bibalirirwamu obuwumbi 41, kyokka nga ku zino akawumbi kalamba tekasasulwanga. Tukitegedde nti poliisi nayo yatuteeredde okusaba kwayo eri minisitule y'ebyentambula ekakase nti abavuzi b'ebidduka ebitannaba kusasula bipapula bya ngassi tebagenda na nsimbi zino singa baba baweereddwa nnamba za digito. Peter Serugo, NTV akawungezi.